Busukka Kkubo. Nga tukyali mu wiki y'okuzza abaana mu masomero, abaana b'ebisulo by'amasomero abasinga baddayo ku Sande. Ekintu ekiviirako obulipagano bw'ebidduka okuyitira kumpi ku buli luguudo. Ono atutegeezezza ng'olunaku olusooka lumuyisiza ddala obubi ng'alowooza waka, wabula ate oluvannyuma amala n'akimanyiira. Manya gange nze nnaabawanga ddaalya. Olunaku olusooka nga bandeese. Sooka awo essaawa eyo gye bandeese ne nsooka ne ntuula awo nga nkyalowoozaako ewaka. Ne bwe lutuuka owo olw'eggulooggulo nga bamaze okundekawo nga mbyerabira. Engeri kye kiri nti n'abawanga ali mu kibiina kya musanvu ategeeza nga bagenda okutandikirawo okukwasaganya n'emisomo gye mu bwangu ddala. Nsuubira okutandikirawo okusoma kubanga ndi mu P7 ate ngaffe omwaka gwaffe mumpi tetugumalaako nga kiraasi endala. Ono atuma ekibiina eky'omusanvu atubuulidde ky'asookera ddala okukola nga yakayingira mu ddoomu ku lunaku olusooka. Amannya gange bampita era tuzi Jesse. Gumanyingidde mu ddoomu nsooka neefuka mira n'ensaba kubanga mbuna obulamu omuntu atatalina Katonda talina gy'adda. Mmala osaba nga afuna obuliri nga mbwala ngakwata ebitabo nga mbitega bulungi kati ng'ekiddirira okulinda genda mu kiraasi kusoma. Kuna agattako okwetegekera olusoma olwo ng'alaba biki by'agenda okukola. Mmala ngatuuka nfuna ekitabo ne peeni. Nindistinga all activities ezenu tamu. Namanya nti kuno naku zine sawa nyana kuba ngakola kino na sawa mbere ngasoma ekitabo kati mama zecho nako kutambula mwana kusomero nako kulambula ku mikwano gyange ne mbagamba mukulikeyo. Agamba nti wadde nga wakatuuka kusomera ebiseera ebisinga ebirowoozo bibeera waka wabula ate ye akigumira kuba aba amanyi nti ajja kumala ddeyo waka ng'oluwummula lutuuse. Olunaku olusooka nga okimanyi oba ovudde waka wadde n'abazadde bo totuke nawulira kale ngo bamisingamu kati nzija ne manti mbeera nzize kusoma era ngenda kudda bazadde bange era mbalabe. Omukulu w'essomero agamba nti kyandibadde kirungi omwana n'akomawo nga bukyali ku ssomero n'asobola okwetegekera olusoma obulungi kuba abamu ku basomesa batandikirawo okusomesa ate omwana abeera tatandikiddewo n'asubwa bingi. Beese badduka Beeka Headmaster Masajja. Omuze gw'abaana ogw'okutandisa abaana leeti nga ttaamu etandise kibeera kibi kubanga ekisooka w'osanga essomo erimu banga tikyayeyayanguye ng'alina waka gw'atamalayo wa ttaamu ewedde. Ayinza omutandika mu first week omwana n'akola ki n'afiirwa. Then ne revision gye tukola mu first week okujukiza abaana waka gwe bali basomako ttaamu ewedde. Kati omwana owaaka oyo amumisinga era ye tubanga tukoze beginning of term weesanga nkireeta poor performance kw'oyo omwana aba aluddewo ttandika kubanga osanga nti takyamanyi bulungi question interpretation. Naye ati sto omwana aba asomye first week performance ye eba nnungi kubanga tuba tumulimayininza ebisinga obungi. Busukka Kkubo.